Kadama TV nga bulijjo bakadama bagwa mu buzibu obw'okubeera nga babako ssente zaabwe n'ebintu byabwe bwe babeera bakoleredde era Kadama oyo gwemulabawo mu kifaananyi y'omu ku abo abagudde mu buzibu obwo nga agamba nti akolera Oman yafuna ssente ze n'azisukuma Uganda bw'azisukuma Uganda maama we n'amuguliramu ploti gwayise Maama Nakato n'amuguliramu ploti bwe yakomawo Uganda n'abeera nga yazimba ennyumba. Ennyumba gye yazimba eyo mizigo ebiri ne kibeera nga kakati Kadama ayagala kakati maama we ayagala kubeera nga atwala ennyumba eyo nga yeegasse ne jjajjaawe mugamba alina okubeera ekitali ekyalina okubeera ng'amuwa emitwalo 25 buli mwezi 25 asobole okumuddiza ebintu bye. Kadama ono ali mu buzibu, katusooke tuwulire embeera gy'alimu, katusooke tuwulire na kiki obuzibu buvaawa. Era tweyongera obbagamba nti no bannaye mwegendereze nnyo nga mugula ebintu kuba kati olaba singa ogula ebintu nga bino n'obireka mu mannya go oli ne bwakola tasobola kubba kintu kino. Lindako de Uganda gula ebintu byonna nga biri mu mannya go ekintu ekyo kijja kubeera nga kikyo. Naye bw'ogula ekintu ogala okitekemu omuntu omulala amannya ge obuzibu bujja kubeera nga bukeeredde. Katusooka tuwulize Kadama ono. Bannange bannayuganda munnansaba kunnyamba. Nsaba buyambi, nsaba buyambi, Maama Abye na SB4. Alan Kuruzi, nsaba kunnyamba, munna. Maama natwala kiyingi. Munna ab'omu Uganda munna basobola okunnyamba, nsaba kunnyamba. Amannya gange bampita Sara, ngenda mu ggwanga lya Oman. Nakakola emyaka 3. Nafuna sente mwezi huu mwaka gwa 2018 nga nakuza omwezi 3 ne nzisindikira omukyala Maama Nakato oyo Grace asangibwa Namayumba namusindikira sente zange nanguliza poloti yange Namayumba. Maama Nakato bwe nadda Uganda mu 2022 nampa endagaano yange nampala ne kwerosi nanyanjula nandaga poloti yange sente ze nakenda nazo mu 2022 nezimba ennyumba luumu zibiri ne ku makolo puleti nensimisa ne toyi naye ne bagiyiwa sente nezinzigwako nekwata okuba nenzira mu mawanga era nakati nakomaweno Oman era gye nali ku myaka giri eri ebiri kati nakaweza omwaka nagweza mwezi gwa 11 ne Maama Nakato yadutte poloti yange yadutte ebintu byange eby'omu nnyumba yegasse ne maama we yajasala maama wange ne bannamuwa endagaano yange ebintu byange okubinziriza engambye buli mwezi musasula 25 gy'abadde abisuliza mu mwezi ogw'omusanvu namugamba nfunye gye nteeka ebintu byange kasindika omuntu abinene nangamba ebintu mbireke ajja bimpanga nkomyewo ebintu byange yabitutte endagaano yange yagitutte ewantu wange yatuttewo ebitooke byange yabisaaye bannange nsaba kunnyamba bino ebintu byendagira nekyo babadde ku poliisi oyo mukyala Maama Nakato gyatwalidde endagaano yange Maama Abye nsaba kunnyamba SB4 yambye abantu bannabannabanna basobola okunnyamba nsaba munnyambe baleme kutwala bintu byange baleme kutwala nyumba yange kuba nagikomerera mwezi gwa 10 ngenda mwezi lumu nasindika sente ne bagikomerera na Uganda nsaba kunnyamba enamba yange yagala okunnyamba erista 9 6 8 7.